but the country is stuck because of decision y'abasawo nti tulina COVID-19 mu ggwanga. Abasawo mulimba. I want to put on a test the health commission but Dr. abalimba President Museveni nti tulina COVID mutukozesa obululu obuli scientific because of your decisions and you are wrong. I'm cautioning the Parliament of Uganda, the August House. You're making mukola legislations, you're making bills and turning them into acts based on lies. We are putting you on test. Olinga agamba batuwe ku bikozesebwa bye bakozesa. Nedda tukole independent research project on COVID-19 ku buli muntu kubanga waliwo tulina abaana bannayuganda abasomye to this level nga bakola private work. We have them, they can volunteer. I can assure you Uganda has no COVID-19 cases. Bweziba jeziri njagala mutulage Uganda eina incubators meka. Otyo. Cause I was put on an incubator ngo mtima gwange guli ku 144. Nga my temperature is on 49. Eino kubera ku 36. COVID-19 ina stages. What stage is soka when you don't realize you have it? Yeah. There's a stage that is called the mild stage. Muje mutulaga wano. Wono gye bayita peak stage. Fetuli ku stage kiwane Kampala. Byonna bye mulaga singa mwali muyina COVID-19 test, I can assure Uganda would have lost so far 3.5 million people. Yeah? I am assuring you. England eina zi SOPs, yeah? Eina zi PPEs. Standard operating procedures. Yes. Yatuka nebera overwhelmed. England eina amalwaliro with the biggest capacity in the whole of Europe. How many specialist doctors has Uganda flown in? Oh, ye bali bameka. Chogama mwatu etira bana abagundi babayita bataba abachuba. Do the Chubans have any competitiveness of the market today? Etu abala be Italy. Abaje Italy they were Chinese. It was the Chinese specialists. Abali bayambyeko China to calm it down. Italy be yaleta. Tuliko bannange wano twagala kuleeta bwino ku bintu bino tukoyo tudyeka nti ebintu tubitegeera bannayuganda bali mu lockdown tebategeera nsonga zino zitambula zino. Minisita vaayo unnyonnyola abantu ekintu kino kiri kitya abantu babana balwadde ku COVID bagamba nti wano nedda ekintu tekiriiwo okitegeera kaakati omukulu wuuno yayingidde atya kitegeeza waliwo n'abalala abayingidde eggwanga betutamanyi nga 10 bali muno bataayaaya naye nakugamba yali mulwadde wa COVID era ne video weziri nga bamujjanjaba. Oyinza okugamba nkulimba eno passport yani ya Uganda yange yali issued mu nsi ki soma basomere this is me manya gange Samuel Joel Yiga nationality Uganda date of birth byonna kwebiri babuzi nazalibwa place of birth Mulago authority issuing this passport Uganda government London mwezi ki guguno 2020. This is the East African passport bwebajimpa Uganda government London yajimpa kati kitegeeza nti natuuse wano in legitimacy England yagenza okunta okufuluma ngeri sure I am not a threat to the world. So I am cautioning the Minister of Health ejenkole test bwenvayo ngandi positive kitegeeza byonna bye mubadde mwogera bibadde bya bulimba ate wenvayo ngandi negative you cannot quarantine me because research with the World Health Organization eraga sikyasobola kusiiga muntu yonna sikyasobola kukaringa balwadde bonna. Kitegeeza abantu abo ne bemujjanjabye abe mutugamba nti abaawonye ddagala ki batubulire eddagala balituwe eddagala libabadde bamira batubulire eddagala libabadde bamira kubanga even let me tell you these people abatulaba mbuvunaanyizibwa bwa buli muntu yenna nga tonnamira ddagala lyonna okubuuza omusawo ddagala kiryomira. It is in the rights the penal code of this country Uganda. Bannamateeka mujja kunyambako omusawo takkirizibwa kuwa ddagala nga tonnaba kumanya ddagala kiryakuwa na side effects. Kituufu. Kaakati twagala tucautioning Minister of Health abantu bonna beebaddeewo eddagala bamanyi eddagala lyebadde bamira gye bwe baba balimanyi eddagala lyo baalikolerawa baliyita ki liwonya ki. Because in the first place COVID-19 is not a bacteria.
And I can say authoritatively that I've been told in Uganda mugaba antibiotics, which is made for bacteria, but COVID-19 is a virus. You cannot treat a virus with antibacterial, with the antibiotics. Oba obutanuula butanuuzi. Era mu UK antibiotics bazikozesa to ferment the COVID-19. Into the first weeks of my mild bampa antibiotics okukuza akawuka kaveeyo. Tebakajjanjaba okutuuka nga kamaze kutuuka ku peak. Njagala batubulire how many series of treatment has the Ministry of Health been giving to the abaana abali mu quarantine. Iga. Yes sir. Museveni bamulimba abasawo. President Museveni nze ndi ku kamera amanya nze Iga Samojo. Banji bampita MP Lubaga South. I want to put on test. This is the 21st century. Otyo? Ebintu bibeera bya proof. Batuwe proof. Batuwe obukakafu oba si kyoggula w'eggwanga abantu bakole. Uganda terina COVID-19. Museveni bamulimba. Bwe baba bampakanya. I am here, I am living proof. Bajje bankoleko live tests. I want to be njagala kubeera a stimulus mu psychology tukiya stimulus. Njagala kubeera an object of test. Kwanza nina tests ze nakola ziringa 27. Ne results nzirina njagala tujjeyo bannayuganda abakoleddwako tests zenkana ezange. Ate nga nze mu bannayuganda UK nz'omu ku survivors abasinga baafa ababulwala. Because we have COVID deaths in Ugandans in the UK. Uganda temuyina. Kitegeeza it's a hoax. President Museveni tusaba otaba na Uganda bakole oba sicha bakulembeze bo baba kugamba bakulembeze mbasawo nga bakuwa amagezi nti Uganda waliyo COVID. I am here as a point of test. Wewaddeyo newaddeyo kubeera a research nga batwandise stimuli gyokozesa okutestinga ku balala because I've been a volunteer in very many tests in the world. UK nkozeko NHS nkozeko tests nyingi. I'm here. Abatulaba nabagana program ene tekibwamu sente bagana bafa abasozo property consultant bagamba bobo ina kyotunda ebyawaka ebya restaurant ebya gym bowe bali okuwamu sente. Omukulu ono gwendi nayo wano bamuyita Iga Samuel awangalira mu ggwanga lye UK yali COVID victim era nabamujjanjaba nawona bulungi nnyo nayingira eggwanga lino nga gavumenti ya Uganda terina kyemanyi awo tugenda gavumenti omukulu ono ayingira atya eggwanga lino nga temumina kyemumanyi. Kitegeeza muno mu ggwanga mulimu abantu abayingira abayitirivu abalinga ono nga tetumanyi. Tugende ku nsonga eyo wayingira eggwanga gavumenti terina kyemanyi muyingira buyingizi wayitawa. Omanyi mu nsi muno era kino nkibulira munnayuganda atulaba wateekwa okubeerawo abantu abalabibwako the exemplary. Nze siri muntu wa bulijjo, nze ndi mukulembeze. Kyenjagala okugamba President Museveni nti we nayita nalaba enkumi n'enkumi z'abantu abakola ki abayitawo mu lunaku olwo. Kitegeeza bangi bakola ki bayita. This is a test to all organizations bechikwatako, starting from the task force mu bifo gye tusula. Bwemba maze ennaku 8 nga intelligence yo mu ggwanga tennaba kumanya nti tulina omuntu eyavudde England nayingira mu ggwanga. It is a problem. Bwemba maze ennaku 8 mu ggwanga nga temunnaba kumanya nti ndi mu ggwanga. It's a weakness in your intelligence. Security ebulamu. Kitegeeza mu decentralization of authority abantu abandi kuyambye mu bukulembeze bwo wabajjako amaanyi abantu ba wansi the LC1s, the LC2s and the LC3s. N'ogateeka mu badiso bamiso simanya baani abatasobola kuyamba batabeera eno wansi kubanga gyembeera sibeera yonze kambeera n'abantu. That is the question of quest for the parliament. Yep. 2, intelligence. What if I was a terrorist? Nenyingira singa sigenze kutta bantu. I'm a Ugandan, I'm going to authoritatively. Yes. Noyingira eggwanga
nenkola byenkoze nagenda ne muwine wali abantu omutwalo gumu n'ekitundu kati Dr. Atwine kino kikugamba ku mpewo ne Dr. Cheng. I want you mugende muwine muyole abantu omutwalo gumu n'ekitundu ne taxi zonna zembadde nninya ne molo zonna zembadde ngendamu akedi zembadde ngendamu abantu bonna mu bayole bwe babona balina COVID-19. So my appeal to the president through the Minister of Foreign Affairs, musumulule abana bali Saudi Arabia, abana bali Qatar, abana bali Dubai, contracts zabwe zawedde kabasura ku street bakomewe Uganda. Open the airports for people to do business. The world has lost a lot of business. Omuntu wa wansi, people with low capital as little as $2,000 abegata abantu 10-15 mu container kujije China. They have lost out on a lot because Uganda closed out on the last weekend of March. It's more than 90 days. Nga bakyali mu rent areas ezewaka ezokuduuka ezomu molo ate nga ne bannanyini bizimbe temubayambye kuivaringa their loans. Abantu bano abasinga bali ku loan. Abantu baffe bamufuna mpona nze mu lubaga gyenjagala okukiikirira abantu balina capital wa mitwalo 3 less than 10 pounds. Kati omuntu oyo bw'omulookinga down for 3 months. Kati kambayo example mu abantu abatulaba. Uganda erimu approximately 3.2 million borders. Yeah. Border is one of the biggest, actually bwebanga tell you the second biggest employment industry in the country, Uganda. Ngenda chidamu. On 45 million Ugandans we have approximately. Border yomukuba kozesa abasinga obungi. Ngojeko okulima. You're right. Kakati gwe minister ali eyo wa health atambulira mu V8 oba V12 empenkoni boleka 2.9 million people era namwe ba legislators ba members of parliament and all leaders at all levels, but I'm going to talk about the members of parliament and those people in the cabinet. Boleka an industry of 2.9 million people and you sacrifice them because of selfish reasons. You are, in fact, let me say it to you, in fact you're damaging your very economy. With the little entrepreneurial skills I have, these people, they drive using fuel. Nze yigasina petrol station zamwe, nze yigasina supermarket zamwe. Omwana wa boda buli wakola gwe gwakola because it is a vicious cycle. Sente zifuniwe wa boda nezitwaliwa ku duka, weduka nazitwala mu katale, wo katale nazitwala wano ate nawe nezikuddira gwe nanyini maduka kwa ne boda zamwe. Kati nze njogerera omwana yatunda ekibanja, njogerera omwana nga okulya boda bwebe zivugibwa abantu milioni 3.5. Gwe kati manya nti abantu aba makanika soko baleba makanika bali bameka abalya ku boda eyo. Obale abaleta oil, abaleta emipiira, abaleta spare parts bateke mabali tukitwale nti on average nze ndi researcher mu statistical researcher oshegera nti boda ziribwako abantu buli family eyinza okubamu ekitone nnyo minimum 3 people, omusajja omukyala we n'omwana omu on average. But singa tugenda oyinza osanga omusajja wa boda ng'alina abaana 4 oba family endala 2 because we live in a polygamous economy. Kati abantu abo bonna bw'otabateeka mu consideration, excuse me, you're lying to yourself. This economy cannot go anywhere. And let me tell you, if I was Ugandan as a Minister of Economics or Minister of whatever, of Finance, and see you're nearly hit by COVID-19 when it comes to the economy. For example, a UK, if you were able to send them COVID-19 every month, but then for send a suka million in Uganda, is a must. Nazigwayo neguru zagude atenga ndi Uganda. Emmere baade bagireta nga council nga bolaba nti Kampala State Center irete migati bichi box baleta box ku box according to the number of people. Chachigana wano fotu amaja. The thing is, the reality is in eggwanga lyavu. Tuliro omuntu bamwadde billion oli alide million 5. Tulina okuddayo to the basics. Kati this is where the whole system efudde. Bw'owulira ng'omubaka wa parliament tafa ku bintu webityo kitegeeza lino eggwanga terina we liraga. But my caution, I still call upon the president of Uganda, gulawo ensi abantu bakole. Uganda terina COVID-19. Bw'oba oyagala kunsiba, I am subject to test. Sigenda kudduka. Nayingidde eggwanga. Ekyanyingiza eggwanga kiki? Toyinza kugamba nti olesa abakongo nzonsibire London. Kuki?
I am a Ugandan by descent. Nyina descent eya 600 years in this country. Toyingiza kutusa kuyingiza mukongoze nonsibire London. Ekisoboka. President Museveni abana bawangalira ku mawanga bagulirewo airport. You have the power. Don't be so gullible. Oli musajja yarwana. You are one of the biggest guerrilla warfares the world has ever got. Don't be lied by scientists who want whatever. Chibanonya. Gulira wa abantu airports, abantu bakole ba traveling. Kubanga mu travel yo tuinamu ebintu bingi nnyo betufuna mu ngegwanga. Economy yo nefudde. You're lying to yourselves with going and borrowing here and there. Abantu wa wansi, economy ya wansi, omuntu ono wa wansi. Egwa. It is shrinking. A good day. So I am putting on test Minister of Health. Eveyo. I am subject to test. Wewaddeyo? Singa ban testing anchidam. Chino njogera mu camera. Singa mu testing ne mubera contrary to the World Health Organization findings neza NHS England. Ngate Uganda is a partner involvement and health with United Kingdom and European Union. Mugenda kwa mwera bisa kwanga bine bitu bigenda ku YouTube. Ministry eno chiche inokola. Ministry ya Health. Minister of Health. Waliwo ekigendero, waliwo sente ziyita ze bali okulya kye kigenda maaso. Nze madensa temulya mweka muleka abantu ba wansi bakole. Bangadene. Sente ze bayisawo kye kigenda maaso. Simanye kigenderwa kyabwe. I don't want to speculate, but I'm saying Minister of Health with what you know COVID-19 I am subject to test. Ngenda baiskwanga nze ngina facts. Nebo munazijako ebipapula mbina ku email. Ate nebo munabinzijako a lot of bloggers have them across the world. No nyini abigenda mu ako copy because of for the legality. Katika nkubulire Minister of Health wala Faruko ono gwendi naye. Kitegeza muyino mukwata. Bankwate. Bayino kwata uyina go sika jolwalero. Bankwate ban testing. Bakutestinge kubaga Achenge ankwate an testing. Kubanga nguzinganye ate na nizage. Bantwala abo. Ize sifayo. Nze bantwala nawe. Sifayo. So, bantwala mu karantini zabo. Bantwala na the thing is the quarantine mwenyini muri temuri self bino byemwogera ku self distancing temu manji quarantine kye kigena mu quarantine kye kiriyo asina bakumanya kiri mu quarantine ya Uganda naye quarantine ya Uganda is sorry to be funny but yavana agamba nti ebintu bino tebiriyo abantu bayiga tuina problem. I will say to you abantu bengabi we are assertive tuina tuina personality je bayita nti we are extroverts tukuwerawo nga bwe kiri. The President Museveni I am subject to corona, to COVID. I am subject to tests. I want to challenge the health care system in Uganda, starting from the ministers who are also expatriates. They are doctors. Omuntu go baita doctor aba yasoma emyaka ejo plus. Ruth Acheng. Aje. Ne timu ye. Batuwo bukakafu nti corona wayo. Nga batandikira kunze. I am going to be a stimuli ngawe mwakola nga mulabu zesumu ne mukola ku messe. Bitu twabijja ku level y'okugamba obugambi abana Uganda nti bannange covid wali simanyi tukuteyo abiri tukuteyo enough is enough bannange tukuteyo atano tukuteyo ku boda tukuteyo bitrailer mwe sente munazirya mweka omuntu wa wansi akole asobola okulabirira family ye amasomero mwagaggala amabala magale ababoda abavuga nga abana baffe tebalina sente abavuga nga emmotoka zitwala abana baffe ku masomero tebalina sente taxi muzitaddemu abantu 7 mutaddewo scientific gwe kankubuuze bw'oba tonaba kumanya buzibu buli ku COVID-19 hoaxen eri mu Uganda gw'omanya abantu bameka kati kino nkyogera nze ndi musajja wa opposition ngenda kyogera mazima ndi musajja wa people power Mulubaga. But let me caution this kuma abainari mabandaba. Do you know how many people are losing money ku scientific election? Mukalulu ka bulijjo omanya abantu abadde bakafunamu nga ba procuring adde ebintu byabwe. Ku sides on all extreme ends. Oba NRM oba opposition oba independent. Kati gobo bagana rallies because you're misleading the president of the country.
tuchimanyi president I can adhere with the president. I can liaise with him kubanga nso kitegera nti obulwadde busenya abakadde ate yomu kubakadde betuyina mu gwanga nti asobola okutya naye it has to be on facts. Bateke mu facts balete bwino gwe balese. I am challenging, I repeat again, I challenge the whole Ministry of Health of Uganda, the Republic, the renowned Pearl of Africa, where I subscribe to as a child of the nation. This is my land. That's why I managed to come home. Cause eri bulaya wala ni wano waka bajjajjange ne bakitange bonna bebase mu ttaka lya Uganda eno. Njagala mba questioning, I'm cautioning, not questioning. Cautioning CAU. Yeah, man. I'm putting them on test. Wendize bakutesting. Si test bino bebakola obukuba obubuna nabukola. Bakola bu test ki? By no ubuntu bwabwe bakola neddagala balijere bawa abantu. In fact, Minister of Health, if you're not careful, I can galvanize all the people bemateka mu quarantine. Mbatwale mu court. Yeah? Batubulire eddagala kiri badde bawa abantu. Batubulire kubanga bayina history of okuwa abantu eddagala effu. Tebaba kuba wanene eddagala hepatitis eriri expired. Nga kibaawo wano. Kakati how do we trust the same ministry nti abantu tebawadde eddagala tekyamu? Minister n'abantu be ne ttiimu ye. Yes sir. Baleetire bannayuganda babalage eddagala lye babadde bawa abantu. Tutandikire ku ddagala lyokka. Tubadde kuwona. Kubanga nze ndiyinako kopi. Basobola diyita erinnya eddala but medical name endala erya marketing. Naye content asigala y'omu. Content wetumutesting aba matching nga noweri we UK kubanga panado basomuyita panado nenga paracetamol. Okay. Basomuyita headaches nenga paracetamol. Nga linnya lya overhead erinnya eddala nga bayita linnya eddala gye bayita medical name. Twagala batulage tutandikire ku ddagala. Tutandikire ku ddagala libadde bawa abantu. Era nkowoola abantu bonna bagenda mu quarantine nga muli eyo munoonye Faruku tujja kwekolamu omulimu government tugiteke mu Minister of Health tugiteke mu mbuga. Awo njagala okutandikira ku bantu berubaga kuba abantu bange bakooye lockdown bakooye okubeera mayumba for nothing. Nze neewaddeyo nga saddaaka muganda tugenda kukomaawo naye ngenda kunoonyako weba abantu te ebiddirira nkugambidde wano bantwala ne muganda wange wa kamera Masembe tulina kyakola tetujjawo abantu amazima naye bagambe bagende ne Owino kuba nadde n'Owino omutwalo gumu n'ekitundu Owino waliyoko mbadde ntambula kyere bwe nti ngate walina covid ndayina covid nempona tuuse wano buli omu akola bibiri tiwali covid gwe kagwe yakavaayo n'oyogera ku kamera nti covid era buli avaayo n'ayogera bamuyoola buyozi ezize banjole bajja kuyoola but justice is a double-sided sword. In the interest of justice for people, with interest of justice, natural law, with interest of justice for people who are destituted, like abantu b'omulubaga because they are low income earners, abana ba border, abana b'obutale, abana ba malls, abana ba arcades, n'emirimu abatembeeyi. Omukulembeze w'eggwanga, we are urging you to open the country so that people can start working because tewali covid. Amasomero mugaggulewo abaana basome. Abaana mubatidde omwaka mulamba. Abasomesa I pay school fees in this country for more than 5-10 people. Senator Twasasula, is the government going to compensate us for the money we paid for the first term? Bakulimba muzeeyi. Kiriza tugende mu elections. By the way, part of democracy is living a free and fair ground elections. The proposal of scientific elections is zonja zikogera kulala. But President Museveni, omanyikiddwa for your good foreign policies. This is the biggest scam you will ever do in your 35-year rule. I'm going to repeat it again. Is it a scam? If you organize a scientific election, it might be one of the biggest scandals that will let you even leave power by means. We've seen very many of your colleagues. Kino nkyogera nga sitya because history is there.
current affairs shows I'm a student of current politics. Sebo nina masters mu human rights law ne current politics. Combined sinaba kumaliriza n'ensoma ndi kumpi covid yalese ebizibu nani badde na graduating. So maliriza ogamba nti covid taliiwo muze yaggulewo ebintu. Muze yaggulewo abantu bakole. Obubaka bwange eri abantu b'erubaga. Abantu bafa b'erubaga amanya gange nze yiga Samuel Joel omwana wa people power. Bwe ntegeeza people power ntegeeza amanyi g'abantu. Abantu mwenna ab'NRM, FDC, aba independent, ba DP, ba Jema n'ebibiina ebirala n'ekya muganange ka yani ono Kenny Luchams. Omusayo guntambuliramu mu myufu Munnayuganda gwansi yaffe wano. Bwe mutuuka mu kiseera ekyokusalawo omuntu alina obbakiikirira okubeera mu palamenti y'ensi eno, mulonde omuntu asobola okwatitulating ensonga, okuyanja ensonga ng'ate amanyi kyakola ng'akirabyeko, era omuntu oyo onaayogera ku kamera. Bw'otuuka kaluluku mubonyebonye emyaka 5 egiwedde olw'akatolubwama gwe mwawalyeko era aliddeko. Amina. Akuma atakumira mpeera wangale ayisa abasajja kabaka wa Buganda. Ngana nja kuba nkunoonyangako. Yes sir. To discussing ebintu bino twogera kati tukoyo okuyisayisa Bannayuganda ku ttaka. Yes sir. Tuyitire dalili munda abantu bategeera ensonga, twagala abantu abatatya, abantu ababulira ensi amazima ekigenda maaso. Yes sir. Oli mwetegefu. Ate wano bayoola ne Kampala biribe mubale ku Facebook bayole live ko noddayo mu nyumba bayole kubanga sina musango gwenkola. Article 1 of the Ugandan Constitution egamba the power belongs to the people of the Uganda. Wabana akuyoola bibyo. Okuyola is part of justice. Singa banachikola mu mateeka it is all right. All right. Tuyanzege ono gwembadde naye bamuyita Samuel Yiga Joel MP Lubaga. Awangalira UK yayingiddewo wano security tebamanyi buli kintu kiriwo ekikyo. Covid abaddemu owine ennaku 7 atambula yingira taxi adde naddeeri tuyinanga 10 oluli muno mu nsi yaffe. Kati yagamba minisita muleete obukakafu obulaga